Mama Scovia Chomuhendo we miaka 38 alumiriza Pastor Joshua Steven Sekatogo kumuganza na muzalamu abana basatu kyokka babiri nabegana nga tanka n'ebyava mu kkebera endagabutonde nti si bituufu asobeddwa ekyokuzzaako. Pastor bwagaanye okuddamu okukebera omusaayi bakakasa obuzaale bw'abaana bano. Kuva lwe nalabikirako mu mawulire, Pastor yantwala mu kkooti ng'anvunaana nti nayo noona linnya lye. Okuva lwe twagenda mu kkooti sina kirungi kyenfunyeemu. Kyomuhenda agamba nti okuva Pastor Sekatogo yamuloopa mu kkooti ng'amulumiriza okumulebula nti yamuzaalamu abaana aze yeewuba mu kkooti kumpi bwe yakumugwa ku ntumbwe, naye nga Pastor abuzaabuza buli omulamuzi lw'abalagira okukkaanya nga ssaawo obusongasonga. Neewubye mu kkooti emirundi egiwera naye nga sifuna bwenkanya. Bwe ngendayo yeebuzaabuza bamukubira amasimu abagamba ngenda kujja, ne ntuula mu kkooti ne nsiiba eyo n'abula. Agamba ekimujja enviiri ku mutwe kwe kuba nti olwaleero babadde balina okugenda musaayi ate Pastor bwase ku kkooti n'akamutema nti yeetadda ku musaayi nga bw'aba ayagala akozese omusaayi gwe baasooka okumuggyako lwe baasooka okebera endagabutonde. Kyomuhendo kyawakanya. Bw'atuuse mu kkooti agambye ye okukkiriza okugenda ku musaayi, sente agenda kutoolako ku zange z'emubanja tugende ku musaayi, naye nga ye tagenda tuwa musaayi katagenda kukozesa guli gwengamba nti baacupula. Nangamba singa mbadde nfudde obadde ogenda kukola otya? Asabye b'ekikwatako okusaakazito ku Pastor Sekatogo hadde mwagibweko omusaayi akebere n'abaana baalumiriza nti bonna babe. Nsaba kunyamba bamuteekeko omukono ogw'amaanyi nga gavumenti tugende ku musaayi singa kisoboka ennaku ze gunaamala nga tugukuumye bifulume tulabe ekirala ekiddako. Emboozi eno twasooka okugiraga mu mawulire agataliiko nfufu omwezi ogw'okutaano nga mukago omwaka guno Kyomuhendo bwe yaddukira ewa ssentebe w'ekyalo Panda PL Tomusange Joseph ng'alumiriza Pastor okumuzaalamu abaana n'abeegaana. Kino kyaviirako Pastor okuddukira ku kkooti e Nakawa nga 14 omwezi ogw'okutaano nga wawabira Kyomuhendo okumulebula nti yamuzaalamu. Pastor kyawakanya. Tukakasize mu kkooti, kkooti erangirire nti omusajja ono yafojinga DNA yazaala abaana n'abeegaana. Kyomuhenda akyakalambidde nga bwe yasooka nti abaana bonsatule yabazaala mu Pastor Sekatogo era nti Pastor yandivudde mu kumala obudde ne bagenda mu musaayi kubanga buli ensonga lw'ezongera okuwanvuwa kikosa baana baabwe. Kakasa ba Pastor ate naye akimanye. Baana bange sigaanyi naye kati yanvunaana ki? Mulabirira nga 20,000 every day. Ebyo bye wali onvuma simanyi batwale mu bataata baabwe bw'ebito ebyo bye njagala okujja okuba abaana bange bali mu kukula. Kuba omuntu omulamu nga woolize siraba lwaki agamba tukozesa omusaayi gulo gw'emabega te gwe n'emulugunyako ate nga naye waali. Pastor Sekatogo bw'atuukiriddwa ku lukomo lw'essimu okutangaza ku nsonga Kyomuhendo z'alumiriza ajuliza omulamuzi kuba ensonga zaabwe ziri mu kkooti. James Magala yakusakidde.